Nze waso Emmanuel mwebale nyo okubanga mtu gobelira mbalamusi zaako ne mbatumirako mu inaje muli. Onaku lwa leero enaku z'omwezi ziri bbiri omwezi gwa kutaano. Birthday y'omwana omuwala Diana Nabatanzi. Njagadde tumuo profiling eko mutegere Diana Nabatanzi yani ebintu bya tumufunye koko mu mutegere mu mulabirawo. Trending anyo mawulire mu bintu bya Lwasa trending ze nyo. Yomu kubwana wali beautiful. Awano mkampala. Wala biko bulungi. A very, very beautiful woman. You know. Ibya dala. Wala biko bulungi nyo nyo nyo. Omwalo no. Dena Nabatanzi. Teni nyama njibia fayo bina ye. Ngeza kukufuna kebi. Mukatubi nyumiemu. Nga wetu mcelebrating na birthday omanyi. Nabatanzi. Yomu kwa abu. Awana abu wala. Awana following ya manyi. Enyo. Ensibe ya gari nyo. Katupitemeteme muko mpola mpola, tumwale dachikanga tano mkaga, tunyumunyumieko mpola mpola. Nabatanzi Diana, muna Uganda, omuzanyi wa filmu, akola ku TV, erango mulimu gwe, kwa awandika script sezo, presentinga, moderator, hosti, MC, nebila binji nyonyonyo, ngabo uchulida. Diana Nabatanzi ono, program ya singo kumule itaku, ku TV bajita sukari kasukari ka program oke bakole ekiro ku Palva Hotel ka mutunda nnyo ne ka bankabita public na yate TV sizo mutunda Diana Nabatanzi asinze kulabikira nnyo mu film muje bayita Aromatic Production ekulemera omukulu Ahmed Luboa film zonna eza Ahmed Luboa singo obungi Diana azibadde eranga yoko ku lead actors mu kibiina ekyo. Diana Nabatanzi azali womukuru Fred Magala n'omukyala Rosemary Nanteza. Era nga Diana Nabatanzi wakubiri mu baana bataano famili gyavaamu eyawo be njogeddeko yoyo. Era nga ayingidde emyaka gye gye muyita early 30s. Asobola okuba mwasatu mugumu, mwasatu mwebiri, mwasatu mwesatu. Omukyala Diana Nabatanzi gye muyita early 30s gy'alimu tanabagenda wala. Okusinziira ku kusoma kwe yasomako. Batu gamanti ya somera ku St. Elizabeth Primary School mu elementary age ebisirabye ebyecha ne kito ya somera ku kuchi St. Elizabeth Primary School then oluvanyuma na joininga St. Mary's in Suba ya somera olevo bayavao nage na ku St. Joseph Centenary School na somera olevo ya somera nodala bwavao nagenda nakola diploma mu journalism jebaita amaulide, Journalism and Mass Communication ku Kampala University. Diana Nabatanzi wamaliriza yagenda nasoma bachelor's degree mu business administration Ndeje University. All together. Ndeje University yagenda nasomera bichitegeza alina degree mu bya business administration alina ne diploma mu bya amaulide bichitegeza ku TV Tarimu mubia kusaga. Yade na katono. Okusenzira kubi mwogero wako wano. Diana Nabatanzi kwenye kuzanya film. Yazitandika achari mtu. Ngari mu primary. Elanga azanya bunobo kusomele gumama. Ajira tata webi to bimanyi. Bibaza nyanga. Nenge jemzanyo kusomele jesokero wako. Then yoluvanyuma. Lwa senior 6 year. Okusaku watu gama wano. Yatandiko kunonya wasolo kujoini ingira film. Okuzanya no producing an ABC gade. Then, na joining a company, maikidonga Aromatic Productions. Nga yakavamu senior 6 year. Ero lwa vao, na hata ndiko kulebe kitamu film, ezenja ulo, nga sikola. Yazanya nga sikola. Bweba tiyo, call 12112, house arrest, abachara bazira, the maker, and Bunjako, the first horror movie that was produced in Uganda. Filmu zude zimane njogedako filmu omuli ya itibuwa yazanya nganga sikola na yazanya kwa filmu majita weba tiyo call 112 house arrest na yazanya kwa abachara bazida na yazanya kwa the maker and Bunjako filmu ya soko weda horamatic movie jibazanya mzino nye kuji ya tandikida mubili kumina msambu ya wera nikilo kulebi ya kumpeo na yazanya na mudramatic series yali ku TV je bayitanga Naolov yasanya akubukede TV era company ya Aromatic Production ya formu yakatambi yako
ne kazannyo okumala ebbanga ddene nnyo. Bwe kaggwaako n'alabikira mu firimu gye bayita Entunusi nakati ekyazannya. Alina firimu gye yalabikiramu gye bayita Mistakes Girls Do naye ezannya ku Palo Magic. Era omwana omuwala ono azannyiddeko mu firimu za John Segawa gye bayita The Honorables eyalinga ezannya ku ki? Ku NTV nga naye ku Palo Magic mweri. Ekitegeeza nti career ye singa okuba ennene teri ku TV. Career tusinze kirabira ku ki? Ku firimu. Era firimu zaabwe nnungi nnyo ezo zebazazizanga bazannya. Bakucali bamu ku kampani zesinga okuzannya firimu ennungi. Oyo eyo kampani yazannyiramu eya Home Edubowa. Then bwavaawo ebya radio and TV abitandika atya? Yakola internship ye ku Prime Radio nga bwakola diploma ye ebyo yabikola ng'asoma. Then oluvannyuma n'ajoininga UBC n'akola emyaka ebiri. N'agenda ku Palo FM nayo n'akola akaseera katono nnyo. Then oluvannyuma bamunominatingako nga best actress mu TV drama 2016 ne 2018 mu Uganda Film Festival. Era ne bamuteeka ku billboard ya Electoral Commission nga bakuba obulango oyo mwana omuwala. Personal life ye ng'omuntu. Then Nabatanzi runs a foundation known as Tanzi Foundation, and she runs a private life in that is hard to tell. Yes. Olugambo lugamba nti Diana Nabatanzi alina abaana babiri naye teri yali abalabyeko, teri abamanyi. Ekyo wekiri olugambo just but we don't know but olugambo. Obulambo obusinga buli so private. Naye nali mu kubideo ku simu okunumya ko naye ngamba Emma nze sikola interview. Nze sikola interview. Koza abaffe ye kijjo oba kitegedde nze sikola interview wate weyangamba omukyalo Nabatanzi. Nabatanzi azalabikiranga nnyo mu mivuyovuyo tabadde nnyo mivuyo giri awo abaddeko mu nsonga za laavu zine za ezono omukyala ezono mukulu yani bamuyita ankolwasa kansoke nonye nayado bannamufunako wano okusimu bwana bagikutte tulabika munonye wano ku radio kolo yange wano 81 1039 0753 81 1039 yeah. Ndabo beitam wow enamba Nabatanzi teriko chibi na ye kale we wish you a happy birthday Diana Nabatanzi. Nze wasimanyo ndikuwagaliza mumutegedde nebukwatako tubinyumizaako ebitontono. Mukyala yebirya private okujjako abadde nnyo mivuyo gya nkolwasa ennaku ezo ibadde ebbaayo kutwakategeera kuyika naye nga tumanyi omusajja mulango gyeko oyo bakitegedde naye nabala gyebabanga kubanga bano baana babuwala atunda n'engoye bazita mu kampuni bagita Tanzi Collections wali emakindye kampuni eyo Lwasa gye yamugulirawo owokitegedde. Yabadde nga avuga emmotoka ey'ebbeeyi nga nayo yalwasa kati simanyi bavuga emmotoka kikaaki but byebyo omu ku mikwano gye bamuyita Florence Nampijja nze bwose Emmanuel.